Tumaliza abalonji elanga tugamba tulimu lugambo leo leo nakulisemba yomu November encha tugena kubatu ingide December uwasu sotia asubode okera ko kasera kalugama mutama buza kuba people tugene maso njie vali nyo ngeda kwa agambi nino tugena mbudi vali vita Adventus kubama tu kama zabega mkamafe Yesu Kristo kasera kali kujuko mtu wange elanga tuloza antibiliwa no kane bula ya bo na yobali mkwetala mpoze atera omuzanyi wa tennis aitwa Serena Williams imabiga kauna ye ya kore mbaga makeke na itaba serebo super Beyonce amalaga situlua Kim Kardashian amalaga situlua bebali walinga bate stinga cake bebele yo mbivale hiyo simutu wala nga mzungu anti kachoro omusajja mzungu ono yu mkazi mduga mbuna elali mwa omusa ingo uoba manti ya kazungu zungu na yono Serena kakongo lilo nze sina zikizi elali nga bidi yao ndoza mulaini yemwe yo kuzari wano kukola chi mbaga leta kumena chile mayaza dolo na kule gulu kumachachacha sawa nya hakulike baby evita gambi ka baby chi omwalo omuzibu lemantu ma eman nga imwana uo kutano kubana mkaga ba baby cool noli omulalo omukulu emyaka asatu agida umulamu evita gambi ka kakati agina umulamu agina umulamu agina bana msambu Ah msaje ya gama tiagala msambu. Bagamba ebigambo bya debi nnyo nenga achalwa nina kasero mudwaliro nti olubuto baalumusibirako. Gwate baby shower nebira emyezi ebiri egiyise ebyolaba. Ebigambo bya bantu. Abantu bagamba nti omukazi oyo mugumu ba mu mavisa yogera mu America. Ne bagamba nti olubuto lwaliba derule duvaamu n'okuvaamu kwa kikongobero kiyafuna. Kubana batano baalina ababiri ba America. Bazalireri. Waliwo akawakatiwa akakwata ku Serena Williams bali kitufuddeko nti omuntu yenna bwe bajjawo slave trade abolition of slave trade nti abamerika ne babazza abamerika abali abadduka be batwalayo ne babazza eri ku West African coast kati baga nti ate bana abaana abato be bazalidde eno kati batekewa nti abo bafuuse abamerika nekiyingira mu ssemateeka yaabwe kati buli muntu gw'ozalidde eri aba afuuse abamerika bwe kiri zibona bamu mavisa ku US Embassy nsonga ki bamugamba golabika akawakatirwa kano kozanyisa buli kaseera ogenda kuzaalira eringo ganti ogenze kukyala nga eno visa teriwa atena okuva Trump natula mu ntebe ebintu byamimiwa ebyatamkamu nabyo okuzaalira na abaana nga obujukira America bozaalira yo mwana ne bamulabirira nga tujja tuwezera nga migugu nga bwe mudde wammwe byebyo nno munnange balekeyo tujja mulabirira eno batujjeko na bakajanja so yo ajye kukwata zina yagenda okutoluise isemu era olubuka mu America Homeland Security bwe kulangira eno olubuto engeri y'olubuto soka dubi kyekinga nkyo olumyeze meka Asinyeze meka, ozize kukula chi. Okuja kongo ni munga gafuge nga mwala wa sudiri. Waganti haagwe. Mekani minu tulai kagulese chizibwe wafe. Biebio no. Okay. Na yenga walu walu talo kula marunji. Mubandi ya walu kage ya Vision Heroes. Ate chichi. Eva kumuwala gabaita Poli Nakasaga. Na mfubu komu gabaita Njuba Jamiru. Njuba Jamiru ya imba kawesa weraba. Na imba. Walu walu imba hao. Soko tulage kutuelage song. Njuba Jamiru. Omwana olaba otuzaake mabega omwana asembyeyo ali wakati dansa ye oyo Njuba Jamiru yamuleta mu Vision Heroes yalukagabadde wakati mu badansa oyo wakasibidde wali omwana bwe yamuleta ate namwagala kati nabalala mu kibiina ne bakola ki ne babukira nga sigambye nti walukaga bale tumbinte kako kati bwe bamwagala nabatabula tabula kati ate Njuba Jamiru agaba bamubale nabachanga kati Njuba Jamiru nafuna omukazi omulala akole ku TV ere mbamita Majura kati ono namanya namuga mama ngonzi sofunyeyo omukazi omulala kale nange kanfuna omulala nafuna kati bwe yafuna ate Njuba Jamiru alwana mulemesa musajja oligo yakoze ki egwe yafunye soko olira omwala ono byagamba poli amanya nze nakasaka poli nambadde nkolera mu Vision Heroes nga ndi muzinyi era nga zinyi asa Matthias Walukaga ekyanze kyayo nali nina omwami gwe nali njagala gamuyita Njuba Jamiru mukumwagala naye muyimbi ya muyimbi mu Vision Heroes yayimba oluyimba salini zinyiriza abakazi kawesi weraba naye tuli kuzukira nyimba nyingi zaayina naye omusajja mazeeko emirembe omusajja mazeeko emirembe annemesezza obulamu ensonga lwaki nava mu Vision Heroes nga mpulira nnemeddwa kubanga ye musajja alina empisa embi ye musajja ayonoona obulamu bw'omuntu olw'okuba omukyayi twayagalanako aino naye omusajja namukyawa mukumukyawa nnyo nonedde obulamu bwange n'abufula ekitagasa abantu bonna be mbeera nabo abali around me bonna abaagala banjaaya abongerera ebigambo bingi nga bwe ndi omugennyo era nze banjaawa ensigala omu bwe nti neera ku mulimu gwe nafuna nkolerawo wandegeya nafuna omulimu gwange so that nesonyiwa Vision Heroes naye mwesonyiwa naye annondoola
ayagala okumanya baani abali around me, ayagala okumanya baani abali wendi wonna wonna abakyalakolaki nga tayagala bankwano olw'okuba yanjagala. Nafuna boyfriend wange neera tubadde naye naye yategeera ennamba ye yamukubidde eggula essimu n'amugamba ebintu bingi neera right now kati twakyankala nnyo tetukyakolagana. Omupya bamuyita Musoke Apollo. Kati ekyabatabula? Ekyatutabula nawulira nti alina omukazi bamuyita Sara Madrin. Twagendakoko ku poliisi eyawandegeya. Ne tubimaliriza nga mmanya nesoni ye naye omusajja nnemeddeko. Ng'amagezi gempa ndi wa Jamii nti okumanya nti bwana amanya nti okukyawa n'okwagala gye kuli yeesonyiwe pole ne atambuza obulamu bwe naye atambuza obulamu. Ng'amanya ganga enze Shanita. Nsonga za kwagala kuleka kufuna yasembye na dancer mu video eri kale kitingo kuna ana ekibere eyo ndinende to mwana wange mu group ne bamwagala ali nafuna na erinya ali nagenda abasajja balala bamwagale naye ato kuchaiwa kuba waliwo lukiriza ekitufu njuba Jamiri yono nga nyonyole ngeri ya kubiddemo omusajja ya tuto mwalo oyo tugende ndo oli musajja Jamiri kati yala kuchanga nolo musajja bamuita amuita Musoke Apollo. Omusajja yenza mmanyinga bwemanyiti abayimba kati nze mmanyi n'ennyimba zinazimanyi ammanyi nayeenagenda mu ddwaliro ntuuka yaŋŋamba baagala emitwalo biru y'eddwaliro kaŋŋamba kyetaaga osasuleko esente ezisooka nemugamba ati wali buzibu atate nagenda okuluulyanga ŋŋamba naye waliwo gwe saagala akulabe ogenda kusooka wamala aga katonda nkulayirira seriya owulira kati ekirumba nneebase kiro ssaawa nga musanvu uganda besidde simanyi kumba nkubidde ku ssimu omusajja eri amutabukidde kati weyanvugira ku ssimu nenjiraba bwendi nenkebera amanya nemanya nti yaani bwenalaba kaapolo nemanya nti yeye saakuba nekitala ndowooza ebbanga nga gyawiisi bbiri nga womanyi ng'oyagala okujja omuntu mu mutima nefumba neŋŋamba olunaku lwengenda okwaka nono muwala ndowooza tekinatuuka kitu amanye nti bba wantegedde nange mutegedde nga kakyancanga n'oli kakyamucanga naye era ndowooza lyakola kikiriza Jamiri era omuntu bw'aba agenze muwishinge bulungi kubanga Katonda yamanyi lwaki aba akoze ekintu agenze naye okugamba nti ate okubaolemese oyo si seguya kiba kikyamu kakati obudde bwe bukyaliwo wakaliwudu gwe twabalazeeko eggulo waliwo ate twagala olabe gye bakolera ebintu bino omuzungu ono ayajja ng'ayagala kulaba ki ekiriyo naye olunaku lumu mukulu seguya olina ekintu kyewalaga ku bukedde era lwaki bukedde njagala nnyo nti walaga Hollywood bweri n'otulaga sijjukira mwaka y'omu Amerika 2012 kituufu naye bwe wajja n'otandika okuteeka ku puloguraamu eyo ng'olaga nti kino kye baakola bwekiti kino kyekyakola firimu bweti waliwo firimu awo gye balaga ey'ebisolosolo n'olagaengeri gye baagikolaakolamu neŋŋamba bintu bakola bikole n'olaga mashini eno bagikoza na mukono ekyeno neekola bweti enkuba bwegitonye saala wayigamu ki kwomu nayiga ebintu bingi yensonga lwaki nenyonyi nzimba ennyonyi yensonga lwaki nkola enkuba yensonga lwaki nkola enjuba nenkola n'omwezi naye nga nabijja ku puloguraamu eyo ŋŋamba nobaga ebimundu bwe babikola kati olwaleero nange nakola ekimundu kankyanguye nkikola naye nga nange nakijja mu puloguraamu neŋŋamba no nina okikola nga kizitowa ogiraba so nagijja mu puloguraamu eyo naye kitegeeza tayi n'okulaba ebintu bibiri ku tv puloguraamu z'oku tv nina ebintu bingi betusobola okukola ki okuyigiraku katogiraba yeetoloola kubanga suuka ngodde eno gwokiraba ya ennyonyi eno twagikola ng'egera kuzannya mu firimu omusajja ekintu kye akiteekamu obudde ne time awomanya entertainment industry eyongera kulinnya kakati netufunangaabo nga bangi kubanga olaba ekintu akyagala oteramu sente oyo omusajja serebu gwolaba oyo revolutionary obudde butukomezaawo basebo ne banyabo kerako onaku olwenkya tandika saa 12 netumaliza saa 3 mugende mukole dola namalawembwa Joseph Atsebya president.